sente oswipinga buswiping abantu batuka ne bazevuma nozevuma kuba credit card wantu tuzina wano tulina debit card kati credit card osobola okusinziira nti ofuna omusaala gwenkana ki ogifiringa ini nawagamba okay osobola okugikozesa ne tukuwola nga tolina sente nokozesa credit card noeswipinga ne bakuwa ebintu oba bya mitwalo oba mugumu ogwa dola okusinziira ku zofuna kati abantu bano kampuni ezo zatuka ne ziggala ne zibaswindolinga ne zibagamba kubanga omuntu yabanga nga alina katugambe enju yo nga ogifunye ya mortgage banka yegizimbye ejja kukuuma esala ku musaala gwo kati banka eginshuwalinga naawe n'oginshuwalinga kati bw'oginshuwalinga bewaginshuwalingisa nabo ne bakwata ne bateeka mu kampuni endala n'enshuwalinga n'endala eyo n'enshuwalinga ku nene kati kampuni ezirina AAA rating zebaba ne AAA werangirira bankruptcy teryagibanja era tovaayo n'ogamba ki naye byonna ebintu byayo byeba erina ebisigaza kati abasajja bano kampuni ezo ezalangira nti we are bankrupt omukozi wajja leero n'okola enkya n'okeera nga mulimu tegiriiwo n'ezo mortgage zammwe ezo zonna ze mwali mugize nga oginshuwalinze nga negwo aginshuwalinze paka ku ezo ezaba banka ezinene za American Insurance Group AIG wano yali eddukanya Uganda Credit Agency Credit Crunch we yajja ne badduka owulira kati nga owulira Uganda Cranes Agency ne mwewaana Uganda Cranes naye nga American Insurance Group baba wadde erinnya kampani siyamu bano abakola wano amasimu nti tugatunda Algeria newa it's not profit tezidda mu nsawo z'abantu oli azizaayo ewaabwe gyakulaakulanya that's the problem sente zifuluma muba in economy erabika ey'ebizimbe nga muspendinga on credit cards kampuni we zaalangirira nti we are bankrupt n'ennyumba yo bagitwalanga kuba tolina ngeri gy'ogibabanja ate balina AAA rating abantu ne babagoba ne batandika obeera mu tent city abakubi b'ensera middle workers ne kaadi zaabwe za credit ne bazisazaamu kubanga tokyalina ki mulimo kati tokyasobola kujjayo credit tokyasobola kwewola ate nga credit card eyo olwedde bakubanjako emitwalo ng'ena egya dola tokyalinawo mulimu ne savings ze zibaddeyo banka nezo holdinga kubanga mortgage teweddeeyo ate nayo bazigituddeko kati abantu ne bateeka mu bwavu kati ezo economy zitambulira mu bwezityo with plastic money zibeera mu bbanga nga tozirina wano mu ngalo they are very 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 terrible ensi gye bagamba otambula otya n'omutwalo gwa dola ogenda kukola ki nga gwe wazikolera sente zo ne bakuga ezokkirizibwa atambula nazo olina beera na kaadi plastic money ziri awo mu air weewule buli woswipinga ne bakusalako naye oba nezizo cash teri akusalako bwe biba byakakaaga kekakakaaga naye wali okula byakakaaga ate ne bakukyajingako n'owunzika ng'ogize kasambu kati we baggalawo ng'olina amabanja ago gonna abantu basigala nga babanjibwa property zaabwe ne zigenda mbeera neebanga eri wansi okay so katugende mu maaso waliwo yatubuuzizza okusinziira ku Navy ezisinga obunene nja kutegeeza nga ntuuse mu China naye nsobola okuwa just okuva ku list tulaba United States of America eyina bapasonera aba Navy emitwalo 32 bayina zi aircraft carriers ezisitula 11 in fact bayina n'empya gye baagala ozimba 11 aircraft carriers ezo bazikozesanga project power okusembereza mwe muli Ford class carrier eyo eriemu mwe muli ne Mutiz class ziri 10 ne Mutiz class eri improved bali mu gizimba buli aircraft carrier zisobola ositula ennyonyi nga 8 plus okugenda eyo we watyo United States of America ina amphibious assault
capabilities amata ago bwe gatyo ge bayita the Gata Navy era nga ba operatinga American class ne swap class za amphibious assault ships. American class gali 8 warship class gali 9 era nga buli warship esobola okusitula bamariners 12,000 wamu ne armored vehicles zaabwe ne baba deliveryinga ku shore ku lukalu mu kye twandiyise floaters, helicopters oba hovercraft. Tanka zitambulira ku mazzi ne zitambulira ne ku lukalu bwe gatyo. Balina zi San Antonio ezo large amphibious era nga abamarine corps balina personnel 18,000. Balina Ticonderoga class missile guided cruiser mata ago gakasuka missile, the cruise missile gali 22 bwe gatyo. Era nga bazimbyeyo n'amalala 3 ge tuyita ga Zumwalt class destroyer aba United States of America. Balina Algiers Back class ago warship nago gali 61. Those are general purpose destroyers. Wabula ho tebalina frigate. They don't have frigates mu navy yaabwe. Wabula za repressed ne ze bayita the independent class little combat ships bwato bwobulwana bwe butyo. Era nga balina ne ge tuyita Seawolf class nuclear powered attack submarine. Ziri extremely advanced. Seawolf 3 bwe zityo. Then balina Virginia class submarines 14. Balina ne ziri enkadde 35 ze tuyita Los Angeles class 35. Balina zi nuclear tipped ballistic missile nga zisitubwa maato 14. Era nga aba Navy balina ba operatinga enyonyi 3 oba 13 mu 7 ezisinga zi F-18 series zi multi-role. Kuddako navve y'Abarasha kwata kyakubiri naye bano bo tebalina nyo aircraft carrier wabula balina technology ate akuba aircraft carrier naye nga Navy yaabwe erina force y'abasajja 14,000 era balina aircraft carrier eyitibwa Admiral Kuznetsov oba Kuznetsov era eyo yesinga obunene ku zaabwe balina ana gokka aircraft carriers naye nga Admiral Kuznetsov yeri most advanced era gye basobola okuba nga bakozesa. Balina ga battle cruisers kika ekya Petrovelsko 15. Balina war class amalala amalwanyi gagayitibwa Salva class cruisers 3. Balina destroyers 15 ne mubaamu ezikuba submarine nazo 15 eziyitibwa Audrey class and submarine warfare destroyers ne baba n'ekika ekya Severiomeno class general purpose destroyers 15 nazo ne baba ne frigates 9 ne coverties 24. Era nga abalala ba personnel ba marines abali 1,12,000 era nga basobola oba deployinga mu kye tuyita single military show lumu ku lyato oba ku maato aga transporting amagye eryato nga Ivan Green class. Era nga balina bazita Rupture 15, Rupture 1 ne Rupture 2 class landing ships gali 15, Alligator class landing ships 4 bwe zityo. Balina nuclear powered attack submarine, balina Akura class nuclear submarines 20 Akura class. Then balina Granite class nuclear powered boats nazgera ziba submarine naye nga not Akura class ezo nazo ziri 15. Balina Oscar 2 cruise missile submarine ziri 5. Balina attack submarines
etwandise kilo class aye basinga ezisinga okuba enene abo balina 8 balina body class ballistic missile submarine 5 balina Delta V class ballistic missile boats 8 so ku craft carriers zaabwe in fact enyonyi ba operatinga enyonyi eza Air Force zetwandise naval aviation ya Russia operatinga fighter jets eziva ku maato gaabwe oba ennyonyi ezigendera ddala mu 360 nga muno balina ne ze Twitter zi TU-143 long range and submarine warfare aircraft eziri 38 bwe watyo China neddako naye yeina abapersonnel emitwalo 25 mu 15 Japan ne view yabwe kwata kyakuna in fact balinayo zi Agoto class and air warfare destroyer ziri 2 balina zikagwa class large general purpose destroyer 4 balinayo aircraft carrier no tebalina aircraft carrier in fact kujjako balinayo amato 2 aga Imo's class ne Hugo class helicopter carriers gogasitula helicopter Bungereza ekwata kyakutaano France 6 India 7 anyali mu South Korea ba mukyamunana tuba tufunulidde nevivo budde bugenza but tugende mu mawulire Italy ba ekwata kya 9 Taiwan nabwe yabwe ekwata kya 10 ate nga tugenda gira ba Taiwan eyo lwaleero nga tugenda kubako mu navy yabwe nga tuje Kenya ne yaba China embeera wetuuse tuyingidde mu ggwanga eriyitiddwa eggwanga erya Japan abasindika message mwenna mwe bali kusindika nja kuba nzisoma along the program nja kubanga nzisoma mugende maaso okusindika era nga kiba kirungi kino tukiyita connecting with the audience sagala kubeera lufugira mu bbwa dictator Isaac thanks for the program. I'm Isaac. Tell me about Operation Thunderbolt, who led it, and how long did it take? About Gwenyinimu. By the way, I want to message it away there. Anyway, njaba nzisoma mpola. Era mugende mu maaso n'okubanga musindika. Ku simu ezo nga wenziba wadde. Tubeere nga tulaba onagambye atya omusomesa aboti we bali kusomesa mbeera bwetyo omusomesa we bali kusomesa ekibuuzo kyange waliwo eggwanga lyonna ku lukalu lwa Africa erina submarine yes Egypt erina 8 naye Fort Knox class ziri enkadde eza Dizo ne Algeria erinayo 3 South Africa ziriyo zirwaningibwa ggwanga lya Bungereza okay katulabe nagamba ki okay, Mr. Abbott, thanks for the program. Hey, twakusomye dda. Hey, Isaac, tell me about Operation Thunderbolt. The message to Dizemu was, who led it and how long does it take? By the way, I want to come and visit you through at Clouds FM. Tewali buzibu osobola okujja n'onkyalira abuza ku Operation Thunderbolt. Code name gye tumanyinga Operation Entebbe. Eya counter terrorist hostage rescue mission yakolebwa abasajja ba Israeli Defense Forces nga balumba eggwanga erya Uganda ng'ennaku z'omwezi 4 Ogw'Omusanvu 1976 era atubuuza ba komando ki ani eyasobola okubanga agikulembera tulaba ku saidi eri waliko Jonathan Netanyahu muganda wono Benjamin Netanyahu oyo yafiirawo wano Entebbe yali akulembeddemu
kuba ye already yali amanyi n'ekisaawe kyaffe eky'entebe kuba amagye ga Isirairi gaali gatrainingako amagye ga Uganda agamini mu 71 ne 72 nga amini tanabagoba mu 73. Kwaliko Benny Paredi mu Isirairi kwaliko ayitibwa Yekutriel Adam ne Dan Shomarom bebaaliyo ku side eyo. Uganda yandibadde mu kwetoba yali mukulembeze Idi Amin naye abaali bawambye Abaisirairi abaali abakabondo aka revolutionary cells abasajja n'aba Popular Front for the Liberation of Palestine waliko Wadi Haddad ne Wilfred Bosse naye nagamba we balumba twatirawo mu Isirairi omu batano ne bagenda n'ensonjogo wadde era baatuka ne bafa Isirairi teyakkiriza batusindikira bakomando 10 air crew ne personnel support nga bayita eri mu ggwanga erya Kenya. Uganda waliwo ba hijackers abawamba ennyonyi 7 n'abasirikale baffe nga 10 ba hijacker 7 battibwa abasirikale ba Uganda 45 ne battibwa ennyonyi zaffe Air Force zonna baleka bazikubye n'ekisaawe ne bakikuba runway ne bagikutula ennyonyi zaffe 30 ba hostage 3 battibwa abawambe 3 battibwa 10 ne bafuna ensonjogo naye yatukubya musajja oyo yatukola bubi nnyo Kano Sule kuba information yajja ngamini by the way ng'akyalina eri Mauritania n'abagamba busajja ba Mossad abo bajja bagenda kujja era Lieutenant Kano Jonathan Netanyahu ajja kuba ye yali n'amanyiyo naye mubeere nga mwetegeka tubeere nga tusitula ennyonyi zaffe twalina ekika kya MiG 17 ne MiG 21 naye mbeera bwetyo amawulire we gajja Maria Mungu nga amekomanda yali brigadier n'agamba Gasiya banaayitabwa tebasobola ngeri gye bagenda kujja bagenda yitawa bagenda kola ki eyali akulembera Air Force yaffe Kano Sule olunaku lwe baalumba yali kilometers awe ku kisaawe ngali kabaga ka muwalaawe ate Abannakenya abaali wambi baalinga babega kubanga ba MI6 abo baasalako bubi Uhuru Kenyatta ne bamugamba oba si kyekyo kubajjukira nenewe let's go to tutegeere ensonga eno tubeere nga tugyetegereza tubeere nga tugimanya bulungi na nnyo. Abo abasajja amini wamala obagoba wano mu mbeera bwe zityo abayaaye bano we baatuuka ne bawamba ennyonyi bahaijaaka bwe bavaayo ne bawamba ennyonyi eyo ekika ekya Airbus it was an Airbus A300 B4 203 eba yaggwanga ly'Abafalansa era bagikwatira mu airspace eyandibadde eya Greece yali eva ku kisaawe ekya Ben Gurion International Airport mu Isirairi kati bwe yakola stopover mu Athens ku Ellinikon International Airport mu Greece nga egenda kusitukawo egende ku Charles de Gaulle International Airport mu Bufaransa abaana we bagisalirako ngerimu abantu 206 mubo ba passengers 246 bakulu 12 bayingiddemu abalala mu bwe batyo bagisalako bubi nnyo evudde mu Tel Aviv situde 246 abaju n'aba Israeli passengers ne bakulu oyagenda mu Greece okupikingawo ba passenger 58 muno mwe mwali ne ba hijacker 4 departing ogenda mu Paris ku ssaawa 6 n'ekitundu nga yakasituka kuva ku kisaawe flight ne hijacking waba Palestine kuva mu Popular Front for the Liberation of Palestine external operations n'aba Germany 2 muli Wilfred Bosse ne Bridget Kulham okuva mu German Revolutionary Cell hijacker ne bagidiverting ne bagitwala paka mu Libya Benghazi batuukayo omukulu Kano Muammar Gaddafi n'abawa amafuta eyo no basobola okumala essaawa 7 hours nga bali fuelinga mu kaseera ako ba hijacker baata
aba Israeli abazalibwa mu Bungereza babiri omuli Patricia Matero ya pretending anti avuddemu olubuto enyonyi nesituka neva mu Benghazi ku ssaawa 9 n'eddakiika 15 nga 28 n'eryoka egira essaawa nga 24 edipaati nga neyingirawo ku kisaawa eky'Entebbe naye obusajja buno mu operation engeri gye batulumbamu jukira Amin we yabagoba aba Israeli ne bagende yali ambassador waabwe n'agende Kenya kuba bali bamunyezi Phantom kuba Nyerere nga housing aba Museveni nga bayikira government ya Amin wansi wa Pronasa ne kikosi maalum bwebazimumma bamuwadde akatabo ka protocols of the elders of the land elders of Zion atali mu Juba muyita Goyim agenda olaba bagamba kalamo jayaabo ate mu katabo ka protocols of the elders of Zion abajuba agala kuwamba kuvira ddala ku Lake Victoria oba Nyanza oba Nalubaale yonna bagitwale n'omugga gwatiira nga ye pulaani yaabwe n'agamba bwe yabagoba ne batandika okukozesa abayindi nga bayindi basipayinga ku gavumenti ey'omu North ey'omu Sudan ey'abawarabu nga we basuula n'ekonomi ya Uganda nga sente zonna we bazikola we bazifulumya batuuka mu mbeera eyo nga abajwabo nga bakuba n'ebicupuli to influence okuteekawo inflation ku sente zaffe kati n'abayindi nabo n'abagoba we yabagoba bonna babeesinga kusinga mu Kenya era olaba abantu ba Kenya Nairobi bakizibu nnyo osanga bannakenya balina ebizimbe mu Nairobi mwabawoza okutambulira okituuka mu Nairobi bagiyita London of East Africa ebizimbe si by'abannakenya by'abayindi by'abangereza osanga looya e Kenya ng'ava mu kukola nga looya n'agenda ne yeezizibika mu bibokisi ebyumba by'ebibokisi nga mwe basula ettaka lya famire emu kumpi olaba ebizimbe n'ogamba ekonomi eri waggulu bakola ki bali makofi kati we baali eyo MI6 yasobola okukola ki okwatagana okufuna operation yene engeri gye bagenda okukola ki olumba era aba MI6 bajja ne basalako bubi Kinyata ne bamugamba ssebo kibasi kyekyo tugenda suula ekonomi eyo ekisookera ddala amakolero agali eno gaffe bayindi be bagalimu n'abajju n'abangereza hoteri zonna tugenda zikyankalanya kati nga talina kyakkola mu mbeera bwetyo kati ng'era biragiro bya prime minister Yitzhak Rabin ne defense minister gwe bayitanga Shimon Peres batandika okuteesa engeri gye banaalumba deadline kino bagira kati obusajja buno lwakuba gwali tebusobola agiyita mu Egypt n'ennyonyi zaabwo kubanga waliyo president Anwar Sadat nga bajja zira bakuladde ate baali balina embiranye zaabwe emabegaawo balwanyemuko 6 day war kati nga tebajja na kuyita mu Sudan gavumenti eriyo ya Buisiramu nga tebajja kuyita wa Saidi Bale mu Somalia kati nga option balina yita Kenya era ennyonyi ezo bwazivugira ku Red Sea wansi mpola nga tezisobola labibwa ladda ne zikkiririza ku mazzi awo ne zijja ne ziyingirira Kenya bana Kenya nga bali eno batandise okukola ki otuketako olwo batambulira ku plan eya Major General Yukuteri Adam ne Brigadier General Dan Shimurom bakyusiza baleese ba operations commander bakoze eki nyonyi bazireese ne bazirifuweringa kika kya Lockheed C-130 Hercules ne balina okukozesa okujja bafunye emotoka ng'eya Amini beetagisiza byonna ebigira bayite Kenya ku Jomo Kenyatta International Airport era nga minisita wa agriculture ow'e Kenya gwe bayita Bruce Mackenzie oyo Bruce Mackenzie yali muzungu ng'ate embega wa MI6 nga minisita wa agriculture ate mu Kenya kuba ezo zaali ndagaano za independence ze babateekako alina okulwaninga nga agriculture alina kubanga muzungu so that bakontrolinge kofi emwanyi kati Bruce Mackenzie yali wa MI6 n'akolagana n'aba Mossad intelligence bwe bamala okukwatagana ne basinkana n'omulala owa MI6 akulembera ekitongole kya Bungereza ekikesi n'ajja naye Kenya yayitibwa nga Samuris Oldfield ne babala engeri gye banaayingiramu bamakenzi abo ne bakozesa abo abajju hoteri ze baalina mu Kenya ne bakoleranga operations ezo mu Nairobi ne babeerawo Kenyatta in fact bagamba bamupersuadinga but bamuteeka ne ku gun point nga mulye
ambassador wa Uganda yali mu Lesotho Isaac Lumango mission n'agiwulira ng'agitegeera ku magye ga Kenyan Air Forces n'agitutegeeza we yagireeta Isaac Maria Mungu ame commander teyalati nga Amini n'agamba ebyo that is Gasia rubbish naye mutabani wa Amini Jafara Remo basobolera okuddamu okufuna warning n'azitegeeza kitaawe ku simu kuba yali ava mu lukiiko lwa OAU ng'ali ku nnyonyi n'alinyirawo n'ajja Uganda mu mbeera bw'etyo kati ex agent ow'ekitongole ekikese ekya Uganda ekya State Research Bureau era naye yategeezebwa ku mbeera eyo naye yabitwala nga Gasia naye Amini ng'ajja agamba Air Force yaffe ebeere ng'eri mu bbanga era kanusule yatukola bubi ennyonyi zandibadde kwezi 32 miji kulapinga miji nga 15 ne zibeera mu bbanga Abayisirayiri bano engeri gye baali bafunye ekitongole ekizimbye ku kisaawe kyaffe ekikadde eky'entebe nga neeno be bazimba bugoloobi flat nga Amini yakajja contract ze yabawa baali bamaze otegeera system zonna ez'e Uganda era kampuni eyo bagiyita Sorel Bonnet gye basobola ogira ne bawa designs zonna ez'ekifaananyi ekisaawe nga bwe kiri byonna nga babitegeera ne basobola okukola ki okuyingira ne baleeta ba ground forces ne control Brigadier General Dan Shomore Air Force representative Kano Army alone communication bonna ne bayingira nga bagenda okukola assault Netanyahu okuva mu kabonda akasheyaret Matakal bali batraininga kama jege wa Uganda wano nga baparatroopa nga Kano Matani Vanial bayingirawo baleeta Benz Amin munyonyi yennyini ne bajja ekiro amataala g'ennyonyi ezimu tebagateekako bagajjako kubalani we bamaze ogitegeera we baalandinga bwe bba benzi n'efulumamu era abasajja abo abashereket Makatero Forces nga bakulembeddwa Major Shawuru Mofazi ne bajja okirya nga be baleka bakubye n'ennyonyi kati abaana bano benzi we yavaamu ng'eyamini bakomando baali omwo kati abasirikale ababeera ku airport jjukira temubeere no kulwani w'ennyonyi gye zirandinga zisooka ne zirandinga ne zeetooloola eri negira kati mwe mulinda wano kunoonya ku tamino eya passenger tamino bwe mubeera we mulindira kulaba security eryetya kati bo baalaba benzi ng'eyamini ne bendera nga kweri ne bamanya boss alabika akoze eki ayingiddewo boss ayingiddewo kubanga ali erazzeemu ng'afulumyemu bo baalaba ne bagamba kirabika boss aze ne bakuba ne salute obusajja ne buyingira ne butusalako bubi nnyo ne bukola raid ey'amaanyi bwakola ataka route ne buzingiza kuba nagambye bwazireetera ku redisi nga buzivugira ku meters 3 bwewale Saudi Arabia Sudani Egypt n'okubalaba ku redisi eyo si 130 actually neetaninga south neeyita maserengeta ga Djibouti ne bajja ku point yawe ya Kenya ne basala ne beewala Somalia ne nga baagala oyite eno mu nsozi ng'eza Ethiopia eza Ogaden ne namba Rift Valley ne bajja paka Boeing jet 2 za followinga ennyonyi za kago Boeing emu ng'erimu medical facilities ebyakujjanjaba ne zirandinga ku Jomo Kenyatta Airport ne batandikaawo okubala ebintu byabwe majje gali okwo ne bagira ne babala ne Black Mercedes Benz efaanana ey'Amini ne Land Rovers engeri gye banaazireeta okubuzaabuza amagye eyatukola obubi yali wa Air Force nnyonyi ezo zandibadde mu bbanga kuba bajja ne bazivugira n'eri ku Victoria ne bagenda ne bakyukira eri ku mwalo ng'ebuwama mpijja ennyonyi gye zitunuulira mu gye tuyita decision back airport singa jeti zaffe zaali mu bbanga bandikubye buli eyingira mu air space yaffe nga tefirinze flight pass ekyewuunyisa ladder systems ze yalekawo ze tukyakozesa after 35 years temugulanga na ladder mukyali kuzise binyiza n'okunyiza Japan tugenze mu ggwanga erya Japan katuveeyo eyo tunadda mu bibuuzo byokka aboti obudde bugendedde ddala obudde bw'abantu obulidde naye era sibulidde kubeera ebibuuzo biva mu bantu ate abantu
tubawa service kuba on Clouds FM 98.5 tuweereza service. We offer a service. Tugenze mu ggwanga erimanyikiddwa nga eggwanga erya Japan oba oyinza ogiyita nga kingdom eyo eyitiddwa eya Japan era nga kizinga nsi ya bizinga mu East Asia mu Pacific Ocean beetooloddwa Sea of Japan mu bugwanjuba mu kuserengetoba era ne ba extendinga ku gye bayita Sea of Okhotsk oba Oshkotosh mu mambuka waliyo East China Sea ne Taiwan era nga Japan eri part kuba Pacific Ring of Fire batuula ku Ring of Fire gye tuyita Ring of Fire obugundi obwo buzinga obwandibadde awo bwe twandise archipelago ey'obuzinga obuwerera ddala buli kakaaga 852 obukola Japan yonna obuzinga obwo archipelago ya buzinga kakaaga 852 kati yonna wogigatta zi square kilometers obukadde 377,975 era nga eggwanga lino lino ebizinga ebiri main bitano ebinene okuva mambuka ne Maserengeta okuli ekizinga ekya Hokkaido okuli ekizinga ekya Honshu okuli ekizinga ekya Shikoku okuli ekizinga ekya Kyushu n'ekizinga ekya Okinawa. Kati tugenda kubeera nnyo ku kizinga ekya Okinawa. Tokyo ky'ekibuga ekikulu era ekisinga obunene naye kuliko ebibuga ebirala ng'ekibuga ekya Yokohama, ekibuga ekya Osaka, ekibuga ekya Nagoya, ekibuga ekya Sapporo, ekibuga ekya Fukuoka, ekibuga ekya Kobe n'ekibuga ekya Kyoto. Mu ggwanga lino erya Ssabataka oba Emperor Naruhito, Prime Minister ayitibwa Yoshihide Suga. Mu ggwanga lino eriyitiddwa erya Japan yatandikibwawo okukola empire wansi wa Emperor ayitibwa Kinmei mwaka gwa 539. Japan eyo erina ebyafaayo bingi nandibadde nkutegeeza kuba yakuza naye ndaba sirina budde. Nandikutegeezezza ku basajja be bayita ba Shogun, the Black Buddhists ab'ebirebe ebiwanvu wali abaddugavu abachina be bayita ba Ainu. Asajja era mu Japan ba General nga General Naramutora, greatest military general, totally black man. Era balina n'olugero olugamba okubeera omusamulaayi olina okuba mu musaayi ogw'abaddugavu. Era abo ba Shoguns n'abayitibwa babaddimanyo sajja abali abasamulaayi batandikawo embeereza ez'amaanyi okamala. Kutegeezezza ku ntalo za America ne Japan edda naye munange tuyinza obutafuna budde bumala tetufunye ku bantu be bayita abayoyi naye olunaku olulala tujja kulaba empura ayitibwa Jimu ne muzzukulu we Amataseruka. Wabula Amataseruka linnya lya kikonjo Maseruka. Abo ku ntandikwa ezo ez'emabegeza BC natusoma mu bitabo ekya Book of Han tulaba ba Asuka period ba Shotoku. Abajapani bano bawandika ekitabo kye bayita the Taiho Code. Taiho Code singa oba okifuna I don't know kijjawa kale osobola ogezaako okuginoonya. Taiho Code TAIHO COD. Abasajja abajja wano ne bakola research mu myaka ejjedda wano mu biseera bye tuyita Nara period myaka gya 10 mu Uganda mu bitundu ebiti newa mu Kemeti era bo beri butowulira eri Abaganda nga bagamba abakiga nga babayita ba Japan era mu Taiho Code bakulaga balina bansista baabwe abava eno ate era ne begatta n'Abagisu. Kati otunulira abasajja abo aba Japan gyensi yokka amalewa mugamanyi gakula ku mountain Masaba yokka mistakenly gye muyita Elgon. Kusozi lwa Masaba amalewa gakulanga bibanga byayi gabanga byayi nga gakakaziza ne bwe baba bagafumbye gawoomanga ebyennyanja. Mu Japan yokka mu nsi gye gasobola okukula obugjeeko mu Uganda awo wokka. Mu Japan yokka gye wali ekifo we gasobola okukula.
sajja abo ebigambo byabwe obiwulira engeri gye googera amanya Nakayima Tamura greatest samurai Miyamoto Mushashi basajja abo ebigambo byabwe bibe balina ebigambo ebyewuunyisa bye tuteetaaga kunnyonnyola kati ng'obutungulu ewabwe babuyita tamanegi kati nga nze omuntu omukulu sirina kunnyonnyola kiti kye kitegeeza mu lulimi lw'ewaffe eno era ebigambo byabwe eby'ebitontome byabwe biddayo mu luyimba lwabwe olw'eggwanga oluyitibwa kimigayo babeera bategeeza ku bigambo ebya senji jenji ate nga wano tulina ze tuyita senji empire ey'abashenzi bye tuyita abasenze era mu basenze abajenzi mwe muli ayitibwa Murasaka tekyawukana ne Masaka Murasaka Shibichi Shikibu aboti tetwaze wano abajamaika bagamba menokom fi count cow mekom fi drink milk kize kubala nte nze kufuna mata kitegeeza toŋŋamba ebyo byonna ffe tugambe ebyavuddeyo mu Japan tunyumiza ku ebyo ebyedda ebyafaayo byo totunyumiza gasiyawo oyo Japan nga tumaze olaba palediyo eri mu North Korea Japan egambye oba ki eyina okuzimba nuclear weapons okurespondinga eri North Korea abasigadde banaatusonyiwa busonyi wadde abasajja balina emitima emibi nga abayakuza bano okukola sepuku North Korea ballistics zeerese tetujja kukkiriza naye ebyo tujja kubiraba mu maaso kuba bano tebakkirizibwa kugira bintu ntuwe bityo balina kuba na defense capability ate America yezibaguza tebabakkiriza nnyo tekinologi oyo tujja batubiraba naye mu mbeera y'emu nga ne ripooti zifulumye bayinza obutabakkiriza amagye ga America kivudde ne gasangibwa mu Okinawa nga gamaze okukontaminatinga amazzi g'abantu ge balina okunywa mu Okinawa gonna gasangiddwa ng'abasajja bano batandise okuba nga bagoonoona bagacontaminating abantu ekitundu ky'akakadde kiramba amazzi ge banywa amagye ga America gagacontaminating bagataddemu agents enkyafu ezirimu obutwa mu mibiri gy'abantu kyokka gavumenti ya Japan terina kyesobola kikolera Okinawa akazinga aka Okinawa ku bizinga ebitaano ebikola Japan ebinene ng'obuddeko buli obulala bwe tusomya akakaaga 8 Okinawa erina bases z'amagye ga America 31 US military bases mu maserengeta ga Japan akazinga ako gye kali wasinga era eyo kiraga tetukyewunya balina contaminating amazzi gaabwe kati amagye ga America gawamba eyo mu Okinawa bagiyita United States Forces Japan ne bagatta ne United States Indo-Pacific Command oba gye bayita US Indo-PACOM abo bali activated balina station yaabwe enkulu bwe basooka ogiteekawo bagiteeka mu Tokyo gye bayita Factual Air Station mu Tokyo Japan nga 1 January 1957 okuli pressinga gye bayita Far East Command era kati at present balina era mu Tokyo command enkulu we ziva mu kifo ekiyitibwa Yokota Air Force bases era we tulaba America erinayo amagye agawerera ddala emitwalo 5 kumpi UPDF namba eri eyo era nga komanda waabwe ali current agakomandi nga ayitibwa Kevin B. Chichinida kati bases ezo nyingi okuva ba Japan bagisuulako nuclear weapons Japan yo yakwatako abasirikale ba America mu Philippines ne babasimira ebinnya ba Japan yalinga retreatings nga bawulira nti basoose ne babasuulira ku kibuga
bomu ne badduka ne bagenda obuulira nti ate bomu kyekoze yatabbusa abantu bangi. Abajapani abaali bagenze nga balese ba prisoners of war ne badda. Kati we baakomawo ne bamanya nti komanda gwe bayita MacArthur Douglas yabadde mu nsonga ezo. Era ono yasobola n'ava MacArthur Douglas oyo yakola n'entalo nnyingi mu Korea. Muzibu nnyo. Ne bagamba katuddeyo ku base eyo tugikwate. Bwe batuukayo mu Pakistan mu Philippines, Abamerika be baasangayo baali 3 be baalina nga ba prisoners of war. Baabasimira ekinnya nga kingiranga mu lusozi munda 5. Kuba in fact Abajapani baali bagisima nga bagala kolanga underground rail. Baatwalayo crude oil mu maaso eyo 5 gyekoma omukutu ne bateekayo tanka ez'amafuta agali crude oil. Bateekayo tanka 10 ne baziteekamu bomu bulungi. Kati ne bakumbisa abasirikale bano ba prisoners of war America nga babayingiza mu 5 mu mukutu ogwo. Bonna 3 ne babayingiza munda ne batakomaawo. Bwe babayingiza munda ne babasiringirayo munda ng'era babataddeko tanka endala 10 eza crude oil. Bwe baziteekawo Abajapani kati ne bakubako bomu Abamerika bagiira omwo nga balinga babafumba mu tanuuru. Basajja bazibu nnyo. Kati ebyo byonna we byabanga Abamerika bwe babitegeera ne bagamba bano abasajja tulina babeera kumpi. Amazzi gaali gakulukutira gye gaali gakulukutidde era kubasalako ne babateekako ze bayita za bases ezo kubaketa military activity yaabwe buli kimu kye bakola ne ku mazzi abamarine air station eya Futonema naye eri mu kubekenneenya. Balina United States Service member behavior epima mpisa zaabwe beeyisa batya Abajapani Uganda. Kati balina okukwasaganyizibwa era facility nyingi. Balina gye bayita Camp Chitos. Camp Chitos. Code name eyitibwa FSC 10-5. Oba olusi bagiyita aba Navy bo bagiyita Chitos 2. Balina Misawa Air Base eri awo. Balina Yokota Air Base. Balina Fachu Communications Base. Balina Tama Service Annex on Utama Hill Recreation. Balina Camp Asaka. Balina Tokorozawa Communication Station. It's a transmitter site. Balina Owada Communication Station. Balina Yuki Communication Site. Balina Soap Communications. Ezo zonna ziketa kuwuliza ku bigambo by'Abajapani bye boogera abali mu forces Uganda bagyetoolwa. Waliwo aba auxiliary field aba airfield balina artillery yitibwa Itazuki. Waliwo Sefurisana liaison annex boje baita Sebuliyama communication station. Tsushima Okuma rest center bawumulirayo banywera bia ne bakola obwenzi bwabwe Abamerika eyo. Eyekodeya communication. Then waliwo Kadena ammunition storage area awo balinawo ne miso ezetabu. Kadena Air Base tolisha nkugande ziri 3 sobola zikumalirayo olw'obuto. Balina gye bayita Camp Makakuna ne Camp Potani, Camp Foster, Camp Kinisa, Camp Hansen obatunyizaayo be basuubira abatunda drugs Abajapani abalwaninga emyalo abayakuza ne bakuddraga zaabwe Abamerika ne bazetundamu bo ssente. Abalala babeera Camp Squab, Camp Goslav, that is the Jungle Warfare Training Center, Kini Blue Beach Training Area, Kini Red Beach Training Area, Hiroshima Ammunition Storage. Ezo zonna ziri awo. Kati ekyegenza okwekenneenya amazzi gaabwe besi zino zigapolluting. Si gwe gusoose mu 1959 amagye g'eggwanga ery'Amerika gagamba nti accidentally bashootinga nuclear rocket ne bagikuba ku mwalo mu 1959 nga ne World War yaggwanga n'ebya Hiroshima byaggwa
bakasuka nuclear rocket ne bakifa ku mwalo gw'abantu abantu ne banywa amazzi abantu ne balwala abantu ne bafa abantu ebyennyanja byonna ne bidda ku mazzi waggulu emyaka 6 olwayitawo ne baba ne hydrogen bomb bagirina nga gye baabasuulako ya Hiroshima ne bagamba nti yava ku lyato lyabwe n'egwa mu nnyanja mu mazzi omwo ne baginoonya nga explodinga mu mazzi era n'egoonoona. Then mu 1969 ne wabaawo na agent eyatoloka omukka ogw'obuswa ogugongobaza ne gutoloka era ebyo we byafuluma kyaleetera ensi okugenda mu shock. Eyali president wa America ayitibwa Richard Nixon yali forced okuvaayo okuvumirirwa ebikolwa by'eggwanga lye okuba nga lye lisoose okozesa chemical weapons mu nsi. Naye ebyo byonna mu biwandiiko ebiri classified babafuna ku fayiro eza Julian Assange eza Wikileaks wano nzazifuna nzekka kati ofuna ku classified information. America ebyo byonna yabikolanga intentionally. Nuclear rocket gye bakasuka mu 1959 ku mwalo oguli awo gwaliwo dosho oba essomero erisomesa karati naye nga abaana be basomesaamu karati be baana baabo abasirikale abaali bakuuma mu bifo ewasuulwa nuclear weapons baali bali mu bazimba nga basuubira anytime abaana bano bagenda kukola revenge abo ne babajjawo era ogenda okwekenenya abaana 600 baafa nga tobaze babatraininga nabakyala baliwo nababafumbira 600. Hydrogen bomb gye basuulayo balina akazinga ke basuubiramu nako kalabika kalimu ki training areas era amasomero bwe gatyo ne bakyankalanya ne batta gaasi oyo Salini mu 1969. Nixon okuvaayo ku confessinga nti bamutadde nti bagize eki ng'amaze okutta bo babalanga wali bakolamu era ne batuuka Abamerika abo okuva ku mwaka ogwo gwa 1969 ne bateekawo baani ku karati buli bwati traininga nga karati dosho ne baziteekangako baani tebagala ku training nti bali mu kutraininga bateralist batujju oba sikyeto tubeere nga bazikedda bano ne bagamba karati abasajja baffe basense abatusomesa batusomesa self defense karati kalicha yaffe nga olaba banyankole abalaalo balwanisa emiggo abaganda wabawo ekigugumbya bakiteekako ne ssente it is their culture. Kati wagamba buli wali dosho we shall first start tuzikoleko surveillance. Kati muziteekako surveillance option gye basooka bagamba musooka ku training abasirikale baffe tulyoke tubakkirize mu training bannansi. Abamerika ne batandika oyiga karati ne batandika oyiga okozesa zibushido ebyebiso ebyetabu by'abasamulayi. Waliwo zikatana waliwo bushido waliwo ziku kati bakozesa zibushido ne bagamba we are modifying ebifo byammwe katubizimbe bitereere kuba bali babanga olusi obumu mbaawo ne balyoka bateeka omwe bifika amaloboozi ebikola kati buli gye baawuliranga nga banyigayo. Kati bantu ba Okinawa olwaleero kigumbuddwa amazzi gaabwe era bazzemu gafa pollutinga abantu kumpi 50,000 amazzi ge banywa era nga it is the worst environmental contamination mu kazinga kaabwe kano. Kemiko zino zasobodde okuba nga zireetebwa olw'ekizibu olwa kemiko gye tuyita PFAS polyfluoroalkali substances. Poly ziba nyingi bya nonti mono wawulira monomers ne polymers abamanyi wano ku chemistry ogera wamu. Fluoro mubaamu fluoride kinagamba omusenyesa mu manyogo nga talina kuba mu fluoride nagamba woba ogula amazzi ga mineral water nosanga nga fluoride asukka 0
gatuka 0.02 gaba gatabu tegaba malungi nnyo fluoride buba butwa era tolina ganywa nnyo omwetaaga. Then gaziri alkaline zina alkaloids so the pole oba ogasse plastica omutaddemu fluoride in an alkaloid format. Bamukozesa mu producinga ebyo ebisiba ku mmere ebirapinga emmere okukola zinanistick cookwares n'okukola ekyovu eky'abamagye kye bazikisizza omuliro kiko the firefighting foam kibanga kyovu bakikozesa mu kuneutralizing omuliro kasita bakikubamu nga kikwata kiremesa omuliro momentum. Manyi every after 60 seconds omuliro gufuna empewo gweyongera momentum. Era natunuulira nga abazikiza omuliro nga bookyo wino e Kampala ng'olaba bali ku kigendererwa ejje kuba baba bazikiza omuliro. Tuba tusoma fire mu ecology mu biology omuliro woba ozikiza nga gukutte mu kifo muyiwa mazzi eri tekutanayokya gye musookayo ne mutobyayo yonna ne muyiwayo amazzi era otunuulira embaata mbuzi zezikiza muliro emaali y'abantu ejja nga bateeka mu muliro ate amazzi pressure tegagirako galeeta agamu n'okukuba empewo galimu ne oxygen esupportinga burning. Amazzi mulina kubeera nga mukola ki nga muzikisa eri gye musooka ne muyiwa ne mubitobya so that tegusobola kukwata. Naye bano ng'olaba ne ngamba kati bano bali mu lukwe lwa kwokya bintu by'abantu bali mu basengulawo ate bakyaliwo hamu wuuyo yatwalawo. Kati baba amagye balina ekyovu bakikubamu nga bolaba ekyovu kya sabbuuni kyo bakikubamu bwe kigenda mu kigunyutolizinga ne kigulemesa combustion ennimi zaagwo ne zibeera nga ziri neutralized. Era oyo polyfluoroalkali ali highly resistant ku bbugumo era kyo kyekikola ebbugumo we lijja likikwata teriyitamu ebintu byonna oba nga babikoze babizinze mu ekyo newe bikufa munda bisigala ebbugumo teriyitamu oyiro tayitamu n'amazzi tegayitamu. Kati kye kikireetera okuba nga kya tabu era kasita accumulatinga mu mubiri gwo kisobola kasita accumulatinga TFAS oyo mu mubiri gwo dozi nga 3 ng'ozinywedde kikutwalira emyaka 20 years obyexperingamu ng'oli ku ezo jamutoxins ng'oli kujjamu butwobo 20 years okusinziira ku Agency for Toxic Substances and Disease Registry. Ekitongole kikwasaganya ebintu eby'ettabu eby'obutwa n'ebireeta endwadde. Kemiko eno ekwasaganya ereeta kansa wa ensigo, kidney cancer, ereeta testicle cancer, ereeta vaginal cancer, ereeta throat cancer, cancer mu mumiro, mu mbugo mu bakyala wansi Kampala mukadde ne mu basajja wansi, ate ereeta cholesterol mungi mu mubiri n'eremesa n'okuba nga eddagala lirespondinga mu mubiri gwo. Decreased vaccine response. Kati embeera nga weeri ya coronavirus abantu nga basuubira okufuna vitamini C okola ki okumujja mu mubiri gyabwe. Kati abajapani nga baba bakubiddwa bweveni aba Okinawa kiba kizibu okuwona kubanga they can't respond. Naye babagamba nti kati tukoze eddagala lya coronavirus eriri genuine ne bali bakuba beewaabwe liba terijja kukola. Abamu Okinawa abanywedde ku mazzi ago basooka kukimanya nti amazzi gaabwe gali contaminated mu mwaka gwa 2016. Ba officials batestinga ab'ebitundu bya Okinawa ne balaba levels eza substances nga nyingi mu migga gyabwe okumpi ne Kadina Air Base ye base esinga obunene mu Pacific ey'Abamerika. Bwe bamala obivumbula ne baleeta okucekinga kumpi n'ebifo by'amagye Kazinga bagenda okwesanga nga amazzi spring water
mu byennyanja ne virusi ze balimamu nga mwali abantu ne beekalakasa mu Okinawa ne bagala olumba beesi z'Abamerika zikuba bubi nnyo mu 2006 Amerika ne basitulira helikopita ezo zi Osprey ezina agatuli emabega ezo ne babatiya gasinga from the sky n'olyoka owulira wano gavumenti egula nnyo tiya gaasi Abamerika bazibu nnyo okutiya gaasi tenoonya operation Wall Street olabe babakuba ng'ono waggulu tetunamulaba nako bo bamukozesa dda kati mubuzi ab'omu Okinawa babakuba tiya gaasi abantu ne batandika n'okufuna amaato batuke ng'akaziga konoizo gamba ekiro ekikutte kyaki tiya gaasi kwekalakasiza ku beesi z'amagye Amerika negamba nti babadde baleese ba extremist balumbe bawambe ebyokulwanisa byabwe which is unacceptable bagenda okukebera levels eza chemical nga zipiikinze ku bitundu 120 per trillion 120 parts per trillion kati we tutunuulira ku Environmental Protection Agency ebitongole bikwasaganya okuuma embeera ey'obutonde bigamba ekingi ennyo kemika eyo erina kuba ku 70 parts per trillion kyokka ne 70 parts per trillion eba very high okudetoxinga bwekiba mu ttaka oba okujja mu by'omu nnyanja zino ziri 120 parts per trillion kati amazzi agali contaminated ag'okunywa gali supplied mu municipalities musanvu maka g'abantu abasukka 45,000 mu Okinawa awo kyokka abaservicemen Abamerika ne famire zaabwe abasirikale Abamerika ne famire zaabwe amazzi agaabwe ge banywa wadde gano gava ku migga tebaganywawo tebagajjaawo agaabwe gajja mu tanka eziri special tebakozesaago n'okunaaba tebagakozesa kunaaba ng'ekitegeeza bo bakimanyi kati abalala ababa baganywa abajjawo mu biseera nga coronavirus kataliiwo millions ne millions ba international tourists abalambuzi bwe baba baganywa kubanze ebyamazzi okufumba munaye biri eno oba mu Amerika amazzi tofumba ogenda ogenzi ku tap sinkanoonywa Japan gaba kasita gajja mu pipe system nga naffe twanywanga gali ag'ensulo kati abo bonna muba mwaganywa muba mwanaaba muba mwasenyama ngenda nentunulira fiyore ya typhoid olumu nensuuka neneewuunya yanywedde amazzi nga si mafumbe ojja lwala typhoid wanywedde amazzi nga si mafumbe osenyesa gafumbye bw'okwata n'oyoza omuyembe ng'ogenda gulya ogwozesa mafumbe n'akamba oba okyatonya n'engalo ng'osala omuyembe nga n'amazzi gali gakyaliko n'olya nga tolwala typhoid okay eyo tuveeyo abot kati checks ezikoleddwa ku batuuze kiraga bonna abaganywa blood level zaabwe compounds zino ziri ebitundu 53 okusukka ku average era abantu bwe bamaze okitegeera mu Okinawa bali very shocked era bagamba beesi z'abasajja bano zigende ekisooka noise pollution nyonyi zaabwe ziwogana nnyo babeera bakola mu kwegezaamu naye nga Amerika teyina kuba gavumenti ya Japan ekimanyi bano abasajja bagyetooloola abantu ne beekalakaasa bajja bakuba emigo ate emigo gy'abalisije gino egyaffe egya bino emiyaayu gino egyajjanga ne poliisi Kampala mu bitishaati bya black emiyaayu gya 2010 egyabwe giri bakubira mu bbanga babatiya gaasi nga bubi nnyo kati already manya ne immune system zaabwe ziri weak kati ate Amerika egyabagamba kati tulina obajjanjaba to detoxify you musimbeera yino ate nga Abajapani bano be bamu ku bantu abasinga owangaala mu nsi kuba balya nnyo emmere y'omu nnyanja seafoods kati bw'ocontaminatinga ennyanja zaabwe n'amazzi ago oba otandise okuwikeninga immune system zaabwe kuba n'eddagala lyabwe balijja mu nnyanja ku beds wansi jjukira tebalina nagamba Japan terina kyabugagga kyonna
kyo kyebukakazi balina koolu ate okumusima sente zoteekamu nyingi at least ya importing zosinga naye ina amakolero bagamba economy eri waggulu kuba amakolero g'Amerika gali eyo newalala eri developed kozesa minerals kubanga ina base z'Amerika ezimu ezikwasaganya mu kubba minerals ezo noloza warships nga juzi wetwalaba mu coronavirus emeri z'Amerika ziri mu Benin off the coast bali mu kubba mbaawo za bantu baffe mu Benin bali mu kubba mbaawo awo Congo mwita Congo Brazzaville warships bali mu kusala mahogany batwala ne black ebony mu mwezi ogwokusatu Department of Defense eya America yavaayo negamba nti tusuubira okay ku side ze bayita state side bases balangira nti zaali state side bases lukaaga ataano mu emu ezisuubirwa okubako ne pollution bwetyo naye United States eri ewaabwe mu America base zaabwe lukaaga ataano mu emu ez'amagye nga kirabika be bapollutinga olwa firefighting form ekyo kye bakozesa okulwanisa omuliro obigira neeyo ku base zaabwe naye nga bo bakimanyi era baba n'amazzi agali systematic agatali ago eri ewaabwe ku mainland mu America kyokka we bajje ne batategeeza bantu mu America wewaliwo contamination agent ne discovering amagye gakola meeting n'abantu ba bulijjo ne baba supplying ne water sources endala ne bakola pipe system z'amazzi okuva ewalala mu Japan buli omu afe twagala manya era nekigenda okuvumbulwa Department of Defense emaze naera neddamu nekkiriza nti era bacontaminatinze ne base endala mu South Korea aba South Korea olumaze okitegeera amazzi ge babadde banywa gali contaminated mu mbeera eno abadde nga beesima tuli bakwano ba America otukubira North Korea bagamba akati ate America wewe ekyo kyereese nekitakomaawo mu Belgium mu base z'Amerika gyeziri ne mu Honduras kati South Korea Japan Belgium ne Honduras bonna bagamba tetwagala abantu ba bulijjo of course government so kuba tebanywa nammwe bo baba baagala naye abantu abali mu bifo ebyo bagamba these bases zigende mu 2016 government ya Okinawa officials basaba olukusa ba inspecting Kadena Air Base amagye ga America gabagamba nedda civilian yonoonya ki ku base zaffe babasenza kati kugenda bugenzi era tebayambibwa kati report WikiLeaks nkugambe tuli ku information kati tuli ku WikiLeaks tuli ku classified documents tebabifulumya tojja biraba mawulire eyo kati oli wano tuli mu bitegeera kati internal report okuva ku Kadena Air Base yavaayo evuddeyo n'eraga bino biwandiiko bya kalikingibwa Assange ali eri muddo okuba mutuuzizza bamutwayinga naye WikiLeaks ekyatuweereza wano nagamba nina files ale kati banyongedde endala ng'emitwalo 3 ziri gyali mwana ziri kuno nyingi kati kiba era nzijjamu bujja ezirireete sizin kati balaga masekati ga 2 paka 2 bagamba facility eya Kadena Air Base ey'Amerika yata liters emitwalo 2,13 ez'ekyovu kino okusabusizeeno ng'ekigenderedde era kesi emu eyaliwo mu 2015 bagamba ngati okusinziira nga batandise okubabuuza lwaki mwana ne mutakula ey'amaanyi ennyo okubeera nga biri vitamin abasirikale ku Kadena Base ne bagamba nti waliwo omusirikale marine eyali drunk ng'atamidde n'afespasinga mu hangars eza Kadena Base ezimu eyo gye bateeka ebintu byabwe na activating a sprinkler system nekola ki sprinkler yene efuuyira era amagye gateekako gati describing a vandalism under the influence of alcohol naye omusirikale teyabonerezebwa
So 2019 military spokesperson yavayo n'agamba nti kiri inappropriate okusuubiriza nti kemiko eno eva ku besi zaabwe mu waterways zaabwe. Okinawa possesses no large scale industry kuba Okinawa yinyini terina n'amakolero gasobola kutta substance naye amagye ne gavayo ne yewakana. Department of Defense yonge manyi kyekola netereka ku sava zaayo Assange n'atubbirayo. So kati embeera bwetyo. That's how the situation weri. Tusigaze eddakiika 4. Taiwan eno ne China. Taiwan eno ne China tugenda gikola tutya. Ate nga tulinayo ne mu bwengula. Katusoke tugende mu bwengula. National Aeronautics and Space Administration basindika satellite eyitibwa Asteroid Hunter. Asteroid Hunter eyigga agayinja gasobola okujja kuba mu asteroid belt gajja ano gajja nga meteorites kasagavayo gatuuka eno ga meteorites nga gayingidde mu inner space ya space rocks galumba planet Earth. Kyokka oluvannyuma lw'oku-identifyinga tetulina mwezi guno gwokka not this moon gwe tulaba. Tulinayo kati n'omwezi omula planet Earth kati erina emyezi 2. It has another mini moon akeeza akatini ng'ogwo like that moon kamaze nako kubanga kavumbulwa. Asteroids 5 ziri heading our way here. Era anytime ba experts bagamba bamaze dda okulaba ku mbeera eyo era nga kwezo asteroids ezijja zigenda kuyita kwako ke bandirabye nga akeeza akalala the mini moon ko kagenda yingira mu Earth's orbit ko tekagenda lumba kuba eno ne asteroids ezo tuyinza ozegendereza. Naye abasinga baba bazaagala oluusi bazivuga seba nga si ddene bamanyi okugavuga kuba gabaamu minerals. Ne banoonya engeri gye baligira kuba gaba amanene bagakubisa rocket ne bagafuuwa ne gaddayo waggulu ku ozone layer. Kyova olaba global dimming tugitya mutya global warming ne global dimming ey'ettapu ng'omusana teguyinga ogenda freezinga edde mu ice age. Tewabawo kikola germination, tewaba temperatures enzymes zaffe zonna ziba tezikola, kufa kuba kuzibu. Naye kati zino agamu gakubyengako mu Russia, waliwo agakubanga mu Mexico, America. Ekiwunyisa ffe abali wano ku equator wakati amayinja gano gasikibwa nnyo poles, south pole, north pole, abali kukola sides eyo gye gatera okukuba. Kyokka ng'ate satellite we ziba mu bbanga Africa gye ziraba wano wakati. Naye kati bwe gajja jjukira n'agamba planet tezeetuddeeko nti eno etudde waggulu w'eno n'eno. We are on an inclined level. Nga bw'okwata omukono gwo n'oguteeka ku mutwe gwakusinga buwanvu akatini, level eyo kabanga akasozi akambuka bwe zityo bwe zigenda. So tulaba mu myezi emitini ennyo by November ono zijja bazimaze okuyingira, asteroid activity ajja kuba mungi nnyo, era nga asteroid hunters zamaze okuflaginga space rocks 5 era zenkana meters 45 buli emu obunene, kumpi hafu y'ekisawe ky'omupiira ogwo tegatiisa nnyo. Okutobba nga 12 z'ennaku z'omwezi ez'olwaleero asteroids 2 zispottingiddwa era zijja kuba ziflyinga pass by era baziyise 2020 TS1 gajja kuyita kumpi naffe ate okusinga okuyita kumpi n'omwezi. Tegeza zijja kuba kilometers ng'emitwalo 22,115 okuva ku ffe wano. Oluvannyuma
kujja eddala erya meters 12 2020 TR1 lijja kuswinginga million kilomita emu n'emitwalo 2. Kyolina omanya for reference omwezi gwetolola ensi ku average speed etambulira ddala ku distance gye guli eya kilometers emitwalo 3.8 bwe gutuli kilometers emitwalo 3.8 kati gali gajja kuba ku mitwalo 22.15 ekitegeeza gajja kuba fuya planet earth nyomuffe okuyingira naye bajja gakapitalinga kati ku lwokubiri enkya gye bayita GD 18 emejalinga kilometers 4 ejja oba meters 4 ejja kubanga nayo shootinga past ejja kuba awo kilometers kati 6.2. October 14 asteroid 2020 GD diameter half ya Statue of Liberty ejja kuba eyita kilometers obukadde 7 n'emitwalo 20. So zijja kuba wala naye mukali akezi kaffe ketulaba Paul Chadora ategeeza bagirabye dda kulinga mwezi ugenda kuba gwetooloola era mpola mpola kapya kabadde nga yeeyo naye nga badde nga tebakalaba nga bo bayita asteroid semi-moon kati bo basooka gutuuma asteroid 2020 S4 eyo baali balowooza nti it was a remnant eyasigalawo olw'okulemebwa okulandinga ku mwezi emyaka 5 nti ekyo nesigala mu bbanga mu astronomical community n'ogenda okwekenneenya kalinga asteroid si planet number it's moon eyo naye eryawo mu bbanga era bwe tuba tulaba it's same to upper abamu bayinza okugamba nti yalinga rocket eya NASA eya Surveyor 2 mission eya 1976 gye babadde balowooza kubanga it land crashed ya land crashinga ku mwezi thrust zagirema binyo mu 1966 we nagamba biseera ebyaddako asajja bwe babajjayo bubi nnyo ku mwezi kati International Astronomical Union Minor Planet Center neristinga bagenza okwekenneenya nga seriously we have a new moon on the planet naye nga guli ate wala ate nga mutini nnyo nandikutegeezeza ku lipooti eno okuva ewa Harry Reid ku nsonga za UFO ezo UFO unidentified flying objects. Senator wa majority abakulembera Harry Reid agambye gavumenti ya America ebadde ekwese ku nsonga ekwata kuba aliens n'ebintu ebibuka mu bbanga ebitamanyikiddwa. Tujja kubeeyo tugikwasaganya olunaku olw'enkya nja kuba nkutegeeza ebinaabaamu mu mpola bwe tutyo. Tujja kuba nga tukoma wano obudde tetwagala kubba bw'abalala abasindise message abaganda bange. Grand Abbott tell me about the new world order. Richard Day, Christmas. Richard, new world order. Thanks, Abbott. I would like to know these missiles. Do they go into the same direction or do they scatter? Each one takes its own direction when released. Ronnie Imbarara. Buli emwe kwata direction yayo. Ekwata direction yayo. Nga nawe bona akasuka akaveera mu bbanga kalimu ebijanjaalo n'okatulisa mu bbanga ebijanjaalo byonna tebigwa mu kifo kimu buli kimu kigwa walala kati nayo weekola li entry buli kimu kigwa mu walala. Hello, thanks for the project. About Isaac twakusomye woligwa gyendigwa mukwano Zulu Abbott nze Sanyu Rashid Kitumba tuyanziza. Grand Abbott, this is Businge George. Thanks for the presentation. I wish to know